The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, recorder. Did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Hi, Rogers. Can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digitalk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Good morning, Uganda, and everyone that is watching us around the world. It is Made to Drive. I am Farida Bikovidi. With me in studios is Mr. Maweje Francis. Can a border rider really ride to State House? It is from the stage to State House. Do you think is it possible or it is impossible? We are going to be having a conversation. You can join in the conversation. We'll cause a comment section. Temungamba nti oluzungu ndo basusiriza tugenda kubanga tukuba kasavu kanyama English and Luganda. Kubanga omuntu gwenda mu studio is a presidential material, presidential aspirant 2026-2031. Ayagala kubanga ate abakulembera ensonga ze lwachi ayagala okubanga ate abakulembera lwachi yejeyo kati lwachi awulira nti he's the right
right candidate to be the president of Uganda, agenda kubanga ate azitwanjiza bulungi nnyo, agenda kubanga atubuulira lwaki ye era lwaki this time. So ngenda kukubiriza nnyo ogende ku Facebook ku The Alternative Uganda oba TikTok TV osobola okubanga ate ojoininga discussion yonna ku lwaleero. Kozesa comment section ng'oteeka endowoozayo oba ekibuuzo kyo, ngenda kubanga ate mbiyitaayitamu nga show yaffe bwetambula. Ate ku YouTube ogenda kubanga ate otusanga ku The Alternative Uganda, era nawo kozesa comment section to be part of this show kubanga tosobola kubanga ate obeera wano, but you can be part of the show ng'okozesa comment section oteekamu ekibuuzo kyo, toteekamu endowoozayo, suggestion yo, ngenda kubanga ate mbisoma. Omukulu ebibuuzo ajja kubanga ate abiddamu bulungi nnyo on Twitter or X, kozesa hashtag The Mighty Drive, teekamu ekibuuzo kyo, suggestion yo, engagement zeeyongere, conversation etuuke ku bantu bangi nnyo, because our target is information gye tulina mu studios kubanga ate esaasaana ogenda mu public. At this time ngenda kubanga ate nyaniriza omugenyi wange ow'olunaku lwaleero Mr. Maweje Francis asobola okubanga ate atulamusaako, conversation yaffe oba discussion yaffe esobola okubanga ate etandikira ddala ogenda mu maaso. I am really humbled to have you in studios, Mr. Francis. So could you please say hello to our viewers? The pleasure is mine. A very good morning, viewers, fellow countrymen and countrywomen. My name is Francis Maweje, a border rider and a presidential aspirant who will be on the ballot by the beginning of October this year. I've taken this as a vision and passion at the same time. It is the time that we young people engage in the politics of this country. When you look at the age of the leaders and the youth of this country, the difference is 50 years. The ministers, the first ministers, the second prime ministers, all they are in 80s, 70s. Yes. But they are leading a generation of 25 to 30 years. Yeah. So the difference is 50 years. So if we don't engage in political issues of this country, it is us who will be there in 50 years, and we, the people, are going to suffer. These guys are not going to be around by 2040, 2045. It will be me. Some of them will be around. No one can live more than 120 years. The president of this country is 80 years. So, even if Pope Francis, may his soul rest in peace, come again, he cannot live more than 20 years ahead. Yeah, true. So, it will be me and you who will be in Uganda. And due to that, the policies that these guys are establishing for this country, they will be torturing me and you, not them. Okay, before we go into the policies, the vision and all that, we need to understand your journey as a border rider. Otandika ddi okubanga ovuga e border? Border nagitandika mu COVID. No. Nga gwako awo. Nali nakava ku kyeye Dubai mu 2020. Ne nyingira akalulu ne tukanoonya ne batubba. Mo kalulu wali wesimbyewo, wali ku kifo kyonna? Nali sina kifo, nali muna Uganda alumirirwa ensi nga nze ntambula ggwanga. Wali oyina gwowagira? Tulina gwe tuwagira ffenna ng'eggwanga. So akalulu nakalimu. Wakalimu ng'omuwagizi? Nali kalimu, singa jjase omuwagizi nga akuyega. Okay. Nti bannange kino tukisobola. Era ze zimu ku nsonga lwaki ngambya bwe mba nali nsobola okuyega abantu ne bakubuuza weesimbyewa ng'omuntu akubuuza weesimbyewa tukuwa akalulu oyogera bulungi bannange ebirowoozo byo birungi naye nga sirina kifo. Kati bwe neetunulatunulamu wadde ndi wa booda nga ndaba omutwe gwange tegusaana bwa LC oba bwa kansala oba bwa MP. Tosaana kubanga oli member wa parliament. I'm a presidential material. Yeah. Qualities za presidential material ziringa ki kusinzira ku gwe? Qualities za presidential material ekisooka
olina okubeera visionary leader. Someone who has a vision. Visionary leader ng'olabira wala. Ng'olaba ekizibu n'otabuuza muntu tukikoze tutya. Wabula n'okuliyetinga solution. Bw'okuliyetinga solution eyo n'ogigabana ne banno ne babaako kye bagattako ne mulyoka mutambulira wamu. Eyo quality. Joina. It is one of the qualities that you have. You're basing okulaba nti you are really a presidential material. Okay, kati omulimu gwa boda boda ogukoze okuva mu mwaka gwa 2021 paka olwaliro. 2021 ng'akalulu kawedde. Ningamba naye nalina senior 6 by then. Kuba natula in 2021. Natula senior 6 mu 2016. Ebintu ne bitabuka ngera omuvubuka yenna omuto nga ndaba ekyeyo kyekikola ki? Kyekikola n'enfuluma eggwanga. Naye bwe natambula ensi gye bayita United Arab Emirates bingi ebyampaliriza okugamba nti ekyeyo si kikuba mulundi gwakumeka? Gwakubiri. Mu UAE wamalayo bbanga ki? Namalayo emyaka 3. So bwe nadda wano nafumiitirizanga bwe nalaba eri ne ngamba wano kisoboka okujjako nga ffe abataagala. So natandika okuvuga boda boda mu Kampala nga Lubyanza. Toyina stage. Nga sina stage. Era we nayigira ebintu ebyenjawulo nti Kampala oyina okukaluba ate Kampala oyina okugonda. Oyina balancing amayengo g'ekibuga. Bwe nabeera mu Kampala ne ngamba naye kikyenzizaako bwe mba nvuga boda. Kirowoozo ne kingamba ddayo osome. So nenjoyininga university. Olwo tujoyininza university ki? Cavendish University Uganda. Course. Nenkola Bachelor of Arts in International Relations and Diplomatic Studies. So I'm a diplomat. I hope you guys are going to enjoy this discussion. I have a presidential candidate, aspirant 2026-2031, Mr. Maweje Francis. Gwe muwulira ye Francis Maweje era nga abakakasa nti he's the right candidate to be the president of Uganda come 2026-2031. Kusinzira ku byayogera, you can sieve to say he is the right candidate or not. Era nga ideas zo oba endowooza zo osobola ozisharinga naffe ng'okozesa comment section. I want you to engage in this discussion because now omuvubuka avuddeyo n'akulaga nti nawe osobola, since the youths in Uganda are making the biggest percentage of the population. Era ndowooza nti eno discussion yammwe. Mr. Maweje Francis, kiki ekikuwaliriza okuba nti kati we are trading the border for a presidential aspirant oyagala kubeera president wa Uganda? Ekituufu kiri nti ensonga nyingi era bwe tutandika zidiscussinga tumenyeko eziri very crucial. Ekisooka kya byonna mu industry mwendi ng'owa boda mu ggwanga esingamu bavubuka. Population eyandizimbye eggwanga eri underemployed. Kati bw'otunulira nze ayina degree, actually honor, not just a degree, honor, nga ndi mu boda then ekyo kitegeeza mu underemployed. Amaanyi ge tulina ensi ezikulaakulanye bakozesa abavubuka okukulaakulanya amawanga gaabwe. Naye ffe abaffe okeera ku stage kwegayirira maama mpaayo 2 kankutwale tubeeramu ebyo bitazimba nga ne bw'anaazikuwa 2 zino oba 3 oba 4 gavumenti yeinako percentage ennene nti eggwanga likola miliyoni z'ababoda eggwanga lyonna nga Uganda tuli miliyoni nga 7. Kampala yokka eri miliyoni eza 2 ez'abavuzi ba boda. Kakati buli lunaku owa boda lwanya amafuta buli liita aginywako gavumenti inako nusu 10 ez'omusolo. Kitegeeza minimum lenze nkozesa liita 4 olunaku oba 3. Bwe mba mpulira sina vibe ekola liita meka? 3. Liita 3 ze 10 zempa gavumenti
nga sinabana kubala bewange oba balidde kyo baki bw'obalabala millions 2 oba millions 7 eziri mu ggwanga eza boda tugambe 2 tezikoze tubale 5 nga buli muntu anywedde liita 3 tusasula omusolo bilioni 26 olunaku lumu ng'aba boda mu ggwanga. Yes. Naye tetulina we tuli mu framework y'eggwanga. Tebaba planning. There is nothing like anywhere mu planning authority oba mu Ministry of Works oba mu Ministry of Finance oba wonna ba mu budget owa boda wali. Ekyo kintu kyannuma nnyo bwe nakola research ne ngamba nedda walina omuntu alina okuvaayo bino ebintu abiteeke ku mmeeza abisoosowaze ffe tusinga osasula omusolo naye bw'otuuka mu malwaliro bakwala ku ttaka waaki wa boda mumuteeke wali ku seminti tetulina budde bwabo lwaki bavugisa amalala naye nga si malala enguudo mbi ovuga kusala kinnya ow'emmotoka nakkoona otegera kyenkugamba enguudo mbi ekyokubiri nfunda muzika ayanira ow'ebigere ow'eggaali ow'emmotoka entono n'ow'emmotoka ennene naye olina atakiteeka mu mutwe nti embeera gye tuyitamu mbi accident is unexpected danger omukazi gw'oweesa alina akugambye munaye nvuga bulungi omugongo gukolaki kakati olabye ekinnya oyagala okisale kati waliyo owa Subaru aleese n'akukuba ye n'akolaki neyeyongerayo ne bakutwala mu ddwaliro ne bakwala ku seminti nga option kujjako kugulu kakati bino ebintu bwe tubanga twetiiririra nti olw'okuba ndi wa boda a job that I'm doing doesn't describe me. Exactly. So okubanga jwassa owulira ekigambo wa boda tekikakasa nti sirina busobozi kulembera ggwanga kubanga atukulembera yali mulaalo ng'ate ayambala lugabire nze boda njambalira mu taxido. Twogera ku mirembe gy'edda nanti gy'oli mu comparing. Emirembe gy'edda nga tuzaaliwo tetwogera mu 1900 tuli mu 1970 1980 bwenakumaliriza tugenda yimirira ano abalabi bange balabe ku taxido byoyogerako engatto zaaliwo era nga ebiseera ebyo waliwo engatto nga actually bannayuganda ffe twali tuzikola wane waffe Uganda nga ffe tuzikola zijukira tata wange tetwalina engatto za Gaboni ezavanga e Gaboni twalina engatto za wano nga za plastika ngero kambala ne kakusala n'okajjamu n'okakwata mu ngalo. Away from personality oba embeera omukulembeze waffe gye yakuliramu because ebyo bibeerawo wali obaddeko omukulembeze ng'ozze ng'okula mu kukula kwo paka kati saawa eno nti oyagala kubeera mukulembeze wa ggwanga Uganda. Have you ever been in a leadership position oba mu ssomero oba in a community? Nze mbadde mukulembeze okuva obuto bwange okutandikira mu kibiina ekyokuna mu bifo nga ki? Naddala mu masomero. Primary natandika ekibiina ekyokuna nga nze head boy. Mu kubeera head boy ng'ate ndi pioneer w'essomero. Ndi muntu ayina ideas ezizimba wadde nali muto. Era abalabi mu pifo. Okay. That was 2007. Twogera ku ssomero kiri? Essomero liyitibwa essaawa zino baalikyusakyusa amannya naye nze erinnya lye nalituuma lyatambula ebbanga kuba lyali lya muzigiti baali baliyitako Amalenga Islamic School. Gavumenti neetugoba mu ttaka n'essomero n'erisenda ne tudde ebbali wa fensi mu kushifutinga nnyiniryo n'alitunda n'abaana kati nze nga head boy nga tikyambuuza bamuyita master course ambuza tukoze tutya nga nze kagezi munnyo w'essomero wadde ndi muto mu pifo tewaliwo kilasi ndala up to P7 zaaliwo naye nga bw'omanyi abaana b'ebyalo mubeeramu obwo obukokokoko obujagujagu nga kote I don't settle for less mba njagala nnyo buli wamu ntapingewo manye ki ekiriwo ne mugamba nsi essomero tulikyuse tulifune new life Kamalenge primary school n'akigula headmaster era ne uniform yali kapere green yokka nengikyusa ne mugamba tuteekeko obwa white kukola ne wano ne ku nsawo headmaster omwami bamuyita Lwenga Constant aba abeera ebukuya lw'ebituuti
mu Kasanda district bamumanyi basobola okugenda ne bamubuuza. Ezo zaali ideas zange as young as I was in P4. Era nabeera head boy w'essomero eryo paka P7. Okay. P7 nali candidate nga tebasobola kumpa bifo bya bukulembeze. Naye Edimasa n'agamba beera custodian. Nga buli kimwe ekifa ku ssomero. Gwamanyi. Ebisumuluzo bya office, akatabo ka master gundi kaliwa, KSST kaliwa, okudictating abasomesa olusi tebabaawo ng'ogenda mu P4 mu P7 n'obasomesa. Yeah, that was me. Okay. Then senior 1 St. Teresa SS Kungu nalyo liri Bukuya. Nze ndi village boy asobola ekibuga. St. Teresa SS Kungu senior 1 nali assistant information ng'anyambako prefect w'amawulire. Senior 2 ne banondanga prefect ajjudde ow'amawulire. That was 2012. 2013 ne nesimba ku HP obw'essomero eryo era nze pioneer w'ekifo ekyo kubanga kyali tekiriiwo nga bateekawo Ediboy Edgar nempandiika application nga nze njagala ekisinga ekya Edi prefect. Dosi n'agamba ate kino ki ne mugamba Dosi olina okuba ne head boy akulira abalenzi mu ssomero ne head girl akulira naye olina okuba n'akulira aba prefect bano. Ne bakiteekawo ne mbagamba nze bwe nkivaako njagala certificate njagala ebirabo era byonna biri waka mama yabitereka. Okay. So nzize nteekawo omukululo senior 4 2014 nali candidate era ne bampa ekya custodian. Custodian abatakitegeera bulungi ye muntu alabirira ebintu by'essomero. Nga buli staff room omanye ekisumuluzo we kiri. Weekend abaana basoma inoba wa DSTV. Omupiira kweguli no baterako amazzi gaweddemu mu tanka n'ogenda no pumpinga amasanyalaze gagenze n'oteekako standby generator obwo bukulembeze. Era nga balina okunnoonya ebyo byonna nabikolanga lwa nsonga nali school dependent kuvira ddala mu buto. Mama wange tamanyi bwe nasoma ne taata tamanyi. Tebamanyi because baali tebalina. Ng'embeera mbi tuli abaana 9 nze alina diguli. Anzirira yakoma mu senior 3 ate nga nze muyambyeko nga ndi Dubai. So nabeeranga ku ssomero nga neesigibwa. Nga nima mu nnimiro z'essomero nkola naye mu ebyo byonna ebyokubonaabona kulima kulunda nkoko mbuzi naye nga banneesiga bandabamu obukulembeze era nga abaana mbakomandinga ne mbagalamiza lwaki otusereeti newefuula omusomesa wasi kukozesa pawa bubi. Baali bazimpa ngera bwe ntuma enje eyo n'ogaana ozireeta nga nkusalira olubimbi. So that was senior 4 nenjimala P7 nze nasooka okuba first grade mu sub county yewaffe ne mu ssomero lya gavumenti eryazimbibwa 1972 eriyeegi mu myaka 6 oba 5 simanyi. So senior 5 nagisomera ku Beatrice Secondary School Kyankwanzi liri ku njegoyego ya Kyankwanzi ne Kiboga. Era senior 5 nali Ediboy ngawo nakako wansi ngaliwo omubeda nsinga kuba essomero yalina policies zaali omwana omupya tasobola kwata kifo kya waggulu. So nenzikako wansi ne banfuula Ediboy okumala omwaka mulamba. Era senior 6 ne banzizaayo kuba custodian. Babuwanga bubi tebabwesimbako. Ekyo kifo tebakyesimbako ebiseera ebisinga omusomesa oba director w'essomero oba edi teacher alonda omuntu anaabeera ow'enkizo ku baana banne ate ng'alirira ayebo. Oli ayinza okwesimbako ekyo ekifo nga wadde baagala ebisumuluzo teacher nga tetaliiwo. So nze nabeerangawo 24/7 era nze omwana yasomanga ku ssomero actually nga nyina n'essimu nti yampebwanga in case waliwo ekyetaagibwa. So secondary level yange bwetu bwe yali mu church ng'omusajja omukatuliki ndi muyimbisa
ate ndi muwubi wa mukono obwo bukulembeze so nzize embeera omukulembeze mu biti ebyenjawulo ne bwe nali e Dubai nali ku tiimu yalinga ayokulira People Power Chapter mu bendo lya Lashala Kaima. It is an industrial city in UAE. So bwentyo bukulembeze bwebuze kati bwe nayingira university nayagala okwesimba ku wa GIALAS nendabanga obuvunanyizibwa nyina bungi nyina onoonya tuition ku boda ate erijjukira obuvunanyizibwa bwa university bulala eva mubeera masuuti kugenda muzi conference bikoze bitya seminars nga ndaba nyinza ofuna ziriteeke oba zidedi semester ate nga nze nali njagala kikuba omulundi gutya gumu era nasoma emyaka 3 consecutively nga sifunye yadde riteeke yadde ki lwaki wasalawo ogenda okola international relations ebiseera ebyo waliwo embiranye zaali bbiri Rwanda ng'egadde boda ya Uganda nga tebakkiriza bannayuganda kusala waliwo incidence eyali eyalumbuye ettake nga bagamba akwatiddwa ate bamuleese ku airport ate ali mu kasenga nga biri awo they are just controversial tebitegeerekeka neneebuza naye bano abantu okukwata omuntu omujja mu nsi endala omutwala mu nsi endala which laws is applicable to this nga kiri international laws ningamba ensi okubanga zikolagana ziti oyina kubanga osoma course ki because these are things bye tulina okusolvinga ng'abavubuka Uganda Rwanda wo bali mu ntalo abantu be bafiirwa ngendo kinoonyeza nga ba diplomats bebategeera ensonga ezo bezitegeera so I looked for the course esobola fitting ekyo course nze nakola mathematics economics and geography so ninga kangende nkole IR yes ninga kangende nkole IR international relations so ebyo bye bimu ku bintu ebyampaliriza nti tosobola kuva ngabo bakwata Dr. Kiza Besigye tosobola kuva Uganda n'ogenda n'okwata Besigye Kenya ate n'omuyingize Uganda nga tomutadde mu jurisdiction za Kenya ekyo mu international relations kimenya mateeka kakati bye bintu ebyanzija ne ngamba nedda waliwo ebitagatta kangende ensome eno course Oli ku Mighty Drive omukulu Maweje Francis nze Farida Bikobere comment section kibuuzo kyo kiteekemu ngenda kubanga ate nkijjayo bulungi nnyo ng'omukulu akitanya bulungi nammwe abali mu kutulabira ebweru yawo kubeebaza nnyo mwebale ku joininga discussion era ebibuuzo byammwe ebimu bijjamu inbox ngenda kubanga ate mbisoma ina wa second hour of the show nga tetunnagenda mu kuwummulamuko Mr. Maweje. I want to understand tewasoose kwetyamuko kugamba nti abantu bagenda kunjajinga in a certain way because I am coming from a border stage. Now I am eyeing State House. When you read 48 laws of power, law number 28 says, when you're entering an action, enter with boldness. Kakati nze nina politics gwenjagala leta mu ggwanga. What kind of politics is that? The diplomatic politics. Or your diplomatic politics oloza akola wano? No, teri kitakola. It is just time. Nyizo banze ngendo kitandika. Naye as time comes, as time goes on, abantu bajja kigula. Don't you think waliwo abantu abali playing a diplomatic politics na yengera abana baganye here in Uganda? No, they are not playing diplomatic politics. They are playing deception. Biaukana. Diplomatic politics is that politics of dialogue. Okubanga Mwami Museveni amaze emyaka 4 avuma Amini, nze sikikiririzaamu. Amini swayini, Amini yata abantu gose bameka. So nze ngamba nti let us concentrate kwebye ebirungi Amini bye yakola. Then we concentrate ku birungi Museveni byakoze. And we forge a way forward for Uganda. Naye diplomatic politics wa wano wakuvuma. Yetebera diplomacy. Anta kati okitegedde tebajja. Kakati nze njagala politics nga ne bemajawukana n'ensonga zo. At least we can agree to disagree. Respectfully.
naye wana Uganda omukulembeze omu okurising up omulala ayina kugwa ekikyamu ekyo kiri ku side eno yammwe abavuganya nedda anti era ne Museveni okugwa wajja wajja lwakuba akyalemeddeko goga teri mwalina alemu basobola gyebali singa naye yalemeddewo olw'ensonga yalina buli kimu ne lwanaavaawo actually bw'anaavaawo buli kimu kijja bakiweddewo nti azimbye eggwanga ne policies ne politics on a sole person, single person, omuntu omu. Nti the moment bwagwa buli kimu kijja bakikoze eki. Kakati nze ngamba twetaaga eggwanga ngeno baba bayo Kyagulanyi. Ate waliyo ne Mawejjo w'amaanyi. Ate nga ne Mugisha muntu eri w'amaki. Kakati tukole variety mu Bannayuganda bo bakole choice. Tuleme kubeera mu emotions. Omanyi tulina politics owa emotions. Tuzola okuba mpagira muntu. Oli bw'avaayo n'ayogera nti muntu kino kiri omuvumirawo. Toteeka deep thinking mu kiki ayogedde. Kiyinza oba ekituufu. Naye olw'okuba gwe olina emotions zo. Muntu tasobya. Aha! Kyekiri wano. Teri muntu atasobya. Okay. So, bwe tuba nga tumanyi we are not perfect, then we just have agree to disagree. Nti ensonga yo ngitegedde oli wa boda, ensonga zo nnungi, ne lwaki tojoyininga bali. Then nange ne nkuwa ideas zange ne kugamba okusinziira mbadde sirina manyi. Newe mba nfunya manyi ate nga ebirowoozo byawe bikwatagana n'ebyange tusobola okutuula. Nze nja kuwandiikira Museveni. Ebbaluwa gyagiraba mu lupapula lw'eggwanga nga muyita tutule ku meeza nga bwe tutudde. Tuteese ku biseera by'omaaso ebya Uganda. What is done is done. Kyetuyitamu tukiyitamu, then what next? That should be the question. Kyekiddako than lamenting ate bannange. Museveni alina byasuubira eggwanga birina obeera. Namwe mulina bye musuubira. Naffe tulina bye tusuubira. Kati bwe tubigatta tujjamu ekintu kitya? Kimu. Nga tonnaba kubeerawo FDC, DP, biki osooka kuba Munnayuganda. Do you think, Mr. President, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, are willing to dialogue? Ekyo nze munze nkisuubira. Omanyi dialogue. Naye kirina ensonga bbiri. Nti dialogue okola kwa dialogue ku side ye. Waliwo bayagala olaga nti nze nyina amaanyi. Ate nga tebikola. Omuntu agayina. Tukirizaawo. Agayina tagayina. Museveni talina maanyi. Ayina ki? Ayina ki? Ayina mundu na sente. Ne talina maanyi. Maanyi bayita amaanyi. What are some of the sources of power? Tusomese ku ggwanga. Sources of power. People. Ngojeko abantu. Ate kati boba tolina abantu banaamaanyi. We are talking in a political arena. Mukulu Kyagulanyi Sentamu Robert mwaka gwa 2021 yayina abantu. Yalina abantu. Does he has the power? He still have power. To do what? No, omuntu kasoba nga osobola okomandinga oba n'amaanyi. Esaawa zino eno credit Kyagulanyi Robert Sentamu ali government ya Museveni wa ahead. Actually bakola yeki kyayagala. Ekyo kitegeeza amaanyi. Kugeza nga ki kye bakola kyayagala. Okugeza nga ki? Akola ekintu ne bakizinirako, like they are dancing on his tune. Let us draw a concrete example. A concrete example. Bwe yavaayo abaana ne bajaguza amazaalibwa. Agani. Aga Kyagulanyi. Yes. Ne bakola parade. Ekyo kikirizibwa amasomero twakolanga zi parade ne tuyimba. Naye walaba gavumenti bwe buguma. Wabalaba. Ako kabone akalaga nti alina ki? Kakati nange bwe nkwata side yange ya border industry. Nembagamba aba border kino kye tulina okukola. Bwe kibanga tuli bubi, ffe tulina okwejjayo si gavumenti yeyina otujjayo. Agamaanyi nange ngalina. Mu bavuzi ba boda oyinamu obukulembeze bwonna. Ndi mukulembeze ku stage. Stage yewa? Pioneer Mall. Gwatwala stage yawa? Nyina chairman yantwala naye nze ndi speaker wa stage enkiiko ezituula nze nzikubiriza.
nze nga baakazindaalo gwe yogera dakika bweziti gwe kola booti nze mbikwasaganya. Okay, tugenda kubanga tuwumulamuko katono nnyo naye nze simanyi yojje buvumu kugamba nti ababoda bayinza okuwagira kubanga ababoda be bantu abeekyusa wano enkya n'eggulu omugulira liita y'amafuta nadda ku konvoyi yo ey'omukulembeze w'eggwanga nayo tubalabayo. Tuwumulamuko katono nnyo tukomawo okyali ku Mighty Drive discussion za byabufuzi oba ziyite politics. Gwenda mu studios Mr. Maweje Francis ate yeegwanyiza entebe ey'obukulembeze w'eggwanga Uganda oba obwa president. Do you think asaanidde tasaanidde mwekyo kijajinga on how he brings out points ze na biki bya ate byagenda okubanga atumenyera byayagala ate Uganda ebeere Uganda byetayina as we speak.